Dreams Project yenu okujitegeera na jitegeera mu dwaliro mu Kamwanyi nga nayingira ng'omukyalo w'embuto. Bwe bannyonnyolako ku byekola nze nasinga kukwatako kimu kya mikono. Bwe nakwatako nti bayigiriza ebyemikono najja ne mbuuliramu omwami wange n'akyankalana n'asooka n'abigaana naye mu kumulemerako ennyo yamala n'anzikiriza ne nyingira mu Dreams. Dreams eno ekyusizza obulamu bwange mu byenfuna nti luli nali housewife nga sina kyenkola ntula butuuzi waka. Bwe nayingira mu Dreams ne ntandika okuyiga enviiri. Kyannyamba nti myezi esatu nali mmaze zikuguka ne ntandika nga okusiira banneiba ba kasitoma nga mbasibira waabwe. Ekyo kyannyambangako okufuna ssente za saving. Nga sinaba ku graduatinga nafuna chance nti siriki gurupu yaffe nagenda ne ngyolamu ssente ne nsobola okugula saluuni. Nali nfunye agitundu. Kati we nagraduatinga kyannyambako okufuna okujjuza mbye nali sirina. Kati nsobola okusavinga emitwalo ebiri okweyongera waggulu nga te oli nali sisobola kikola. Nsobola okuyambako omwana wange singa batannafuna school fees ne nsasulira abaana. Nsobola okusasula renti kati mulimu ebintu ebimu nga sikyabyeraliikira ng'okulabirira awaka. Binkoze Dreams enkoze bingi okutwaliza awaka. Mu biseera byange eby'omu maaso nsuubira okugaziya saluuni yange. Nsuubira n'okweyongerako okuyiga mutyabwe basobola okutimba abagole oba ku mukolo. Ekyo kyo nkiina nti njakikola.